ne tutegeera. Akano omwana Linet sooka otunyumize ajja atya ku njuuzo okufa kwe wakumanyaako? Okufa kwe saakumanya yadde nno yadde kubanga nze mbeera ku mirimu gya Mukama gye nkeera. Giri emirimu gyonna egy'alaama omukadde nagikola ki? Wagita kubanga takyaliwo nnyini gyo. Ono aliwo omupya, talina mukazi, talina mwana. Oli yalina? Oli sinabibye sibyogera nako. Ono era tali wasa? Ono mulaawe oba mwali muyise muwonge alina endagaano ne Katonda. Toli wasa? Toli zaala? Nedda wanange tombalira bintu. No, bibiri ebyokeewe kuba omulaawe yingi ne bate bagikutteemu. Mu bulaawe kiina nedda gwe nga gwe bw'okyogera nti ente. Mu bulaawe omuntu akola endagaano oba mu buwonge omuntu akola endagaano ne Katonda nti ekiseera bwe kiti. Ate n'ekirala kati nze ne muntu mukadde sawa eno siina ndi muntu mukadde. Eri abakadde mu Uganda ab'ekyenda ab'ekikumi ndi muntu mukadde. Ate n'ekirala abayobose n'ekirala alina waayogerera mu bubuulizi awo nti olubatu olumu lusinga embatu ebbiri nti ebintu ebimu ebintu ng'ebyo butaliimu nagoba mpewo. So ffe tugobagana na mpewo? Simanyi ku saidi yo. Leka ti ku saidi yange. Naye ti ku saidi yange. Lako. Ku saidi yange ndi mukwano. Sula mukwano. Ogwa Katonda. Ogwa Katonda gumala okujja okukola mission. Tewamumanyi okufa tewakumanyaako? Okwani? Okwa Linet? Okwa Linet saakumanya. Otegeera ddi nti afudde? Ebyo poliisi byonna twabinyonnyolako abantu babimanyi. Tebannabimanya kozi kwolwo lwe wajja okwogerera abantu bava bakutenda bunyoomi. Batenda bunyoomi? Olenge gye wakwatamu akazindalo bwoti n'okoteka n'omutwe bwoti. Nabagamba emirembe gibe ku mmwe. Nabagamba n'ono omwana. Akatambi nkalina era soka zojja kajjayo kabazanyire. N'okoteka omutwe bwoti no. Nabagamba emirembe Freddy. Emirembe gibeere nammwe. Kate ekakatanja kateke sikubunke kumeka tfe tuba twogera ebiseera ebimu engalo ze gyesinyiiga nze nakyo zesinyiiga abantu bagamba kati aseka ki amanyi kati n'okumanya saamanya nti naseka okakasa saamanya kubanga nze sinyiiga naye katambi nkalina ndowooza okalabye ng'oseka era mbadde simanyi nti naseka era mbadde sisuubirayo nti omuntu yanyiiga lwa kuseka kwange saamanya nti naseka. Era bannaye abatulaba n'abatuwuliriza bwe mba naseka mutamanya nyinza oba nasekera abantu abakyamu oba enseko ziyinza oba engeri gye sinyiiga kubanga naladisi ayagala okusparinga ngalo ziba community enyiiza ennyo nti oyinza okwogera ne bibanyiiza n'ayagala n'agamba nti oli waddembe okwogera n'obutayogera nobwa agenda kwogera nga tubabuuza amaanyi nedda awo yaŋŋamba ekigambo kimu oba bibiri bisatu lwakuba nti nali njagala nange kulaga kutwala kunyolwa kwange. Linet labako Linet yanuma yampunza namuko kubanga yali mwana muto era we nawulira okufa kwa Linet n'amagezi gasooka ne ganzigwamu era ku poliisi nabagamba nga simanyi na ssaawa ze naddayo bwakka banjeko statement nga sizikola tozimanyi kubanga gwe ekintu gwe kigwewuwo n'amaanyi gakola ki gaggwamu naye omubiri gwali gwogera kirala wali ku vidiyo ku vidiyo balabika nze bwentyo kubanga omwoyo wa Mukama aba munze tanyiiga kati z'abantu basesa bagamba newe bajja waka naseka kati nze ebiseera ndowooza nnyinza oseka nga sikikoza ki asikimanyiridde simanyi kunyiiga era ekyampe ffe twabeerako eyo gye twagenda eyo gye twabeera mukomi ana abasirikale beewuunya buli kaseera nsanga nkola ki
simanyi walina oli era omuto gwe bakutwala naye gwe bakutwala naye awo. Kati naturally nsibwe ntyo sinyiiga bagamba tumutwala tuyambeko mu kunoonyereza. Wabayamba? Wabayamba? ababulira kye nali mmanyi Kiki kye wali omanyi? Kiki kye wali omanyi? kye nali manyi kye kye nabagamba. Naffe kitugambeko. Nabagamba nali mpunze kubanga saamanya mwana yafa atya kyansukka nako naye nze nawulira abantu ebigambo bye boogera lwakuba kati nga bwe nagambye nti omuntu afuna ekizibu yalinga Lineti ya muntu aba afudde naye omuntu omulamu kuba kusoomoozebwa. Kati nze abantu bonna bye baayogera oba bye bambalira tobula sirina gwe nanyiigira kubeera sinyiiga naye nze namanya nti okusoomozebwa kukoze eki kuzze gy'oli kuzze gyengi okugezesebwa nemanya nti test boozi wagamba nti tewafa nayo ko ng'omuntu avuna obuvunanyizibwa kugendawo okwolaba omwana yafuuyiridde mu nju yange ndabeko. boosi we yatandaba bulabi naye nga waliwo. nagenda nga ntuuseeyo nga nvudde nentuukayo wali ku ssiini naye ne bantuukira nsa mukola statement kwewozaako. ate boosi we essaawa eyo ng'abantu abaayiikanga bangi ne badda mu kutwala omuntu gw'otagenda nnoonya bamututtewa era yensobi naye mukifaayizo kira nti yanvuunana mu bukyamu. Twatuuka ekiseera nga abantu basamba busambizi gy'olaba ono olaba oli olaba ono noyo n'otukeesa n'oyongera n'okuwumba. Kati ngamba nti omaliza ennaku ne luggwako nga tomanyi onoolya toolye oli awo nga kisusse oli ebisukka ku muntu n'osigala okubeera awo olaba birabe. Kati waliwo woogamba nti oyinza okunenya omuntu ogumwenya nga naye teyamanya lwaki yamwenya nga bintu byamusukkako mu community byamusukkako webigwiridde ng'ali awo tovula ngambye mbadde nasijjukira nti namwenya ate nimwama mbadde nasimanyi nti namwenyeza abantu nekikola ki. Watugamba emirembe gibe ku ffe nze ne ŋŋamba neyagitwagaliza yagirina amanyi gy'alaga kuba oyinza ogitwagaliza nga ffe tudda luma kiwogo naye bwe bakutwala ku kiwuuga neŋŋamba yagituwa amanyi akitegeddeko gy'alaga. Era we mutaginjagaliza gye nagenda era Katonda woba okitambula Katonda era otambula era tetwakuddamu temwaziramu mwalina busungu kiki nze simanyi na gye najja busungu butakuddamu naye ate laba lwaki omuntu oyagaliza omuntu emirembe we nandibagambye nti bassebo ne banyabo mugye baliko twali twagala nga kitalo kubonaabona ekyo mwali mwagala budde obwo tulina embala ennono naye kati ate abako principles olaba eya kitalo weeri naye ate nze akugambye nti emirembe gibe naawe ate nze abasinza okukubudaabuda nti yese ekitalo kyazze naye oteekawo emirembe gya Katonda tuyinza okugumaaguma sooka oŋŋambe nga kitalo ate nenga kitalo nenga kitalo gwe wali oyagala mu budde obwo nga mubwongo tayinza kunzigira nga tali si butabaamu natuukanga embeera sigitege nga kati mu bufunza ŋŋambe nti waliwo kibayita okuwaanyisibwa embeera yakuwaanyisa oba gwe kyokkiririzaamu kyekyakuwaanyisa ekigamba katekinge control biri bibiri naye biraba waliwo spiritual wekutwala nga tokolaki nga tokinaako control nga wakiresaawo ng'ogamba ndi mikono gya Mukama ensi ekoze eki kubanga nze nali sisibwangako bukyangambaawo gwe gwasooka ovaayo otya naye kozi baŋŋamba basooka ne bakuteeka ne bakunona tebannonangako nali nzeeyo ku gundi statement naye mu kuvaayo kwange
omukono gwa Mukama gwali wamu nange ngera bwe guli nange kati watantadde ate bwe tudde no mateeka bo bagamba kyawo kubanga mateeka nali sinayo musango ngera ekituufu sina kimanyi kubanga batujjako buli kimu ekyetaagisa bakijjako buli kimu okimanyiko nti community egamba oli wa Illuminati wagula emizimu gisaddaaka abantu gisala abantu wali mwavulunkupe naye tebamanyi gwe ne famire yo nze nkubulira bye bagamba yes nti gwe ne famire yo tebamanya watya bwe mwava ku level ya wansi ne mudda waggulu osaddaaka abantu ebyo bintu bye waleeta amajini oli mu Illuminati statement ezo wali oziwuliddeko nsimanyi oli mu Illuminati siri nga bwe nkugambye nga bye batamanyi naweza nti emyaka 96 community osobola gigamba kikweyo endowooza kuba majority yes they bankubira bansindikira message ku kya Illuminati nyinza bagamba kintu eki community eyo giraba omuntu oli omukadde mumanyi mwavulunkupe kitaawe nze kitaawe oyo omulenzi yatambuzanga mberenge ku mikolo n'asiika capati n'asiika ekikomando n'afumba ku buwoteeri n'asiika n'akola ki n'atambuza ebizigo n'atambuza obuveera nfe twabeeranga mu pifo nga yakima n'amazzi ku kyalo naye eriyo akagamba abantu ke batamanyi ke kagambo ke tulimu olunaku olwaleero akoona omusajja omukadde ow'emyaka 96 gwendi naye kati oli naye kati akoogerwa nti Emmanuel kitegeeza nti Katonda ali wamu nange. Kati abantu bwe basuubira Katonda okubeera wamu naawe basuubira kubaaki? Kubanga agamba nti yajja abaavu ku ki n'abatuuza wamu naki n'abalangira b'abantu be. Kati njakayakana kubanga waliwo ekyomuwendo ekiri mu nze. So teri genesis y'amaanyi ku financial muscle yammwe, just Katonda ali nammwe. Katonda ali naffe. We start small ne mu growing up. Ate kati naffe twatandika okukula. Kyekyo kyenkugambyeko ne wabweru. Society eyo ekimanyi si kwepanka. Nze nayiga kimu nkuba namba ki. Tukolaba naawe osanze ekintu totagenda labanko ku mukutuko. Osanze naawe ogendamu. Kye nayiga boogera okola. Tukola naawe omazeeko sageyo naye ng'oga omusajja ono ataddamu atakola ki. Situation yonna nze gye ntambuliramu saamanyira kudda mu muntu. Manyi kimu action. Kyokka ngenda owa matuka eri bamaze okutwala nga muzeeyi yeetulidde ku katebe kwadiwo yasibye ali nako nengamba ono obunyomi yasikira oba kutwala nzikirira bwente mba we twali muzeeyi namusanga kwadiwo yatudde ku katebe muzeeyi nako alinga atamanyi kiri mu muzeeyi yamanyi ekintu kimu. Emmanuel agabo n'obunyomi bulina powerbank ne ne wifi buli ku mukutu. Talina na kyaba. Abantu muzeeyi yayimirako buyimirizi kano. N'agamba nti bw'aba ali naffe nga tulina na musango he will make a way. So yabikwasa Katonda yetuulira ku business. Kubanga labako Katonda bw'atakuuma kibuga tukuumira bbule. Mukuumira bbule. Kubanga obalabyeko nnyo. Abatalina misango naye nga abatwala ne gubasingira eyo. Leka omusango gwogwo gwe twalimu nga muzibu nnyo. Munene. Naye ng'omanyi nti tetwasasula yadde 10 okuvaayo teri atuggyako yadde 10. Waliwo kye baŋŋamba ngenda kigamba. Eryo bali abagamba wayo miliyoni 3. Eryo bali bagamba kalina bajja kugitunda. Biki. Oli yankaka n'okkubira security n'aŋŋamba kakati soda olaba.
nabbi ebintu byakola biri spiritual. Police tekkirizira mu ki bintu mu spiritual. Bo baagala biri bikwatwako. Nabangamba kati security egenda kwandolinga bite ebintu ebyensi y'omwoyo ebyejjaddu kuba police tekkiriza okitegeera tekkiriza atekkiriza era OC aba OCDPC yangamba kimu when they provide obujulizi obuli sufficient kyetusobola okukola is to prevent obumenyi bw'amateeka obuyinza okujja mu community. Era bangamba nti saaligenzewa kukomera naye baali bapreventinga kwekalakaasa kwammwe nesimanya tukutya era bangamba oyo atiika era bantya lwakubeera ndiko ntiisa ya Katonda. Era ndyose nenkusanga byonna bye bangamba leero mbigamba bangamba kasa omusanga mu suuti enjeru ng'afubula olina mbuuza ajjawo amaanyi mu nfufu yeebuyukwe agakuba essuuti enjeru bantya lwakuba ki I don't know. Olina kyolina mu kintu kino sekyo oba bagamba kirala oli wa Illuminati tosaddaase wowe temubusalamu emboozi mugigoberere yonna balowooza nsaddaaka. Yes, on a serious note kyekiri ku ground mu community. Naye kati poliisi yakabatema katya Katonda yabamala amaanyi nti bamwaze ne bajja paka ne bavuunika ekikomera kyonna ne bavuunika ennyumba yonna ne bajja ne bavuunika ekyaki yonna ne balema okuzuula yadde empiso. Twali matidde nga bajja ne Mama Fiina bano bakebera spiritual Mama Fiina yakebera mpewo bagenda tuka mu kisenge kyange eriyo laavu ya Katonda. Poliisi erina kakebera empewo abako Mama Fiina wajja okukubira empewo waliwo era empewo ziba spiritual ziba point of contact. Yes, point of contact baalisanzeewo ewange ka point of contact akagenda mu rituals ezo naye tewaali bamukutte tewaali point of contact ya evil yonna. Yana baga this man is holy so li free. I'm free. Poliisi yakugamba genda kati enoonyereza kubanga sina musango. Wafuna obudde okwogerezeganyako ne famire y'omwana ono abali obayiziti ntungamu kozi nze bankubira waliwo omwanyina muto we muwala yankubira like nga balaga like kati wayimiriramu nkoonabo nga bw'omanyi omuntu afudde. Naye gwe omanyi kye bayita gundi avunaanwa obanga ye gwe batidde omuntu ne bagamba gwe bavunaana wuuli oba mukambwe nnyo wakuleetera amabugo togamba nti aze kuzina aze kujaguza mission ewedde. Kati ng'abantu abo nino balinda bakkakkane nabo bamanyi amazima nti omusajja ono talina musango yali landiroodi naye ssebo wejjeyo ng'abantu bababuulidde kasasiro yenna about that man. Bakyalina omuliro ogenda bahandulira balina obulumi era olina balinda bakkakkane nange bane nze omusajja eyayogera ku gundi oyo alyoka anvunaana abenga anvunaana alowooza nti siri muntu nti sirumwa n'omwana naawe obulumi obuwulira obulumi nze nasinga obuwulira naye okigambo omuntu ayinza kukitegeera anti tokirabika ku ngulu. Sikirabika ku ngulu kubanga nakyala nze ndabika bwentyo engeri gye najjula laavu ya Katonda n'okukamfatinga n'okugaba comfort eri abantu. Kati yangobako stress yonna yangobako enyiike yangobako I'm free man. So olina kyewamanyako besides you kunfa ye kozi nawulira bama ne bano n'omuvubuka se babita Mugisha balina be baanoonawo mu town. Saana kye namanya ebo natwabirekera poliisi nakoma bukomi ku mirimu gyange kati kunvaayo wali eri kankuzeeyo era mbadde ndakubuuza who is your spiritual father mu nsi ey'obulya mmere kozi waliwo yaŋŋamba soda brother Loni azze twamulabye muno mu buyukwe brother Loni owewa
Owentebe, Holy City. City. Fireman is my spiritual dad. Fireman, yeah. Biron Makobai, General Overseer of Holy City Entebbe. Musage no yajja kumbuka. Ate yajja. Omwana yankubye esimu nanga brother Loni. Baide nasanga mbozi za boda okukatakaawo. Sigenda mwogera. Aba mwogere. Tukasi tumwogere. Ola leo tuzazeyo okuwayo olugambo. Wero olugambo muli muti. Banga brother Loni yajja. Era brother Loni teyajja. I need to know na chamanyi. Spiritual father wa nabbi ono. Brother Loni Katonda yamukozesa ng'ekibya. Ng'ekibya. To be my spiritual dad. Otera kulya ku negative comments eziri ku buweereza One. Brother Loni. Negative comments. Negative sinziwulira. Brother Loni. Nabbi Kakande. Abo. Those are my mentors. Nze kubyabogerako n'obbatya sikukisa. Wali ogezeyoko. Era saagala. Toyagala kati waliwo yansanga ataddeko ne TV ne bagajjeeko. Essaawa eno singa poliisi teyajja nkwaza buli kimu. Gundi evil speakings abantu ze baali boogera eyo ze ziriwa. Kati ekimu newa daddy wange Fireman. The Prophet Kakande. Lwaki omuyita Fireman nga tefe tumanyi Brown Makubayi? Manyi Brown nze musajja wa muliro. Wera we Makerere. Kuya Pastor Kakande. Pitawo ntunudde n'eno. Ezo nsonga zo naye ffe eri nnyumba yaffe. Ate nnyumba ya Kakande. Ate yennene weetooloola oveeno wootuukire ku lawundi y'emulagunga. The glory of God man shine. Kuveeno kati bino byetusonga mbova kweni yupyo gitandikire eno pake. Katolaba ensonga ezo ez'abantu okwogera evil. Tukayo olabe. Kubanga Holy City erina eŋŋomba I love my God, I seek my God. Njagala Mukama Katonda wange, noonya Mukama Katonda wange. Kati gwali eno ebbali atayagala Katonda we atanoonya Mukama Katonda wo. Ojja sigala ng'oyogera byotategeera. Oyogera fake news watuukayo. Kati poliisi nayo kyekimu kyegamba ffe twalinga eyo. Nga poliisi fake news gwe baagiwa about me, about the ministry, about Mukyusa family. Teyasanga kintu kyonna. Kiri weird. Yadde empiso. Yadde ebibbo. Ate yadde akasenga akataggulwa. Bakati bonna baali baze kasenge kataggulwa. Okalina mwana? Ate kaliwa. Wano wali gwakoba. Weggulwa n'omulyango guguli. Ne bajja ewaka ne tuggula buli kimu. Ne tukebera ekikomera kyonna. I'm free man. Bw'oyitaayitamu tolaba reaction y'abantu eri negative oba. Kati nze sibeera mu society. Oli yabeeranga mu society yafa. Baamuziikawo. Bijja. Muwa? Bijja ewaabwe. Olumbe nga tebaatuyita. Ffe abazisitimu ntamu ku ntamu. Nsimanyi muleka temwamanya naye waliwo ennaku ze baamanya abamu. Kati ne muzeeyi wakimanyiko nti gwe yazaala mufu. Amanya mu 96. Namugamba. Era bw'omufeesi ng'agamba onazankira obukulu. Bulungi nnyo. Bw'amugamba yabitegeera bulungi nnyo ng'abagoberezebwa. Omunnyonnyola mpola naye ate n'omwoyo omutukuvu naye yeekubira ki? Ekkubo. Okutegeeza ebyama. Nange lwana akuba ekkubo mbitegeere. Era ogenda bitegeera ng'otandise okumanya mission entuufu wa yamuhiya. Ate tuluddeyo tusunireko. Lwaki oli wano? Kiri twakivuddeko dda. Oli free bana omusajja ali free, ali bweru, atambula atayaaya. Sikyali munda bategeeze. Tulina police bondi, simanyi kooti beyiro. Si ng'ate bantuusa mu kooti nino omusango. Oli eno ntaaya yali ya Butaalo, oli ku kigambo kya Sira Butaala. Kuba ndi musajja omukadde ali ku njegere.
ate kati obizizaayo omuntu ali ku njegere taba free. Omuntu ali ku njegere zitya? Enjegere ze zino. Ese Bwe nali omuto mu biseera biri ebyoli gwe baamanyanga natambulanga n'engenda yonna gye nakola ki? ne wayagalanga. Gye nayagalanga. Naye bwe nakaddiwa musajja omu yanteeka ku njegere ow'ekitiibwa okuntwala yonna gy'akola ki? Ye gy'ayagala. Ye gy'ayagala. N'ensaasi ye. Olina ensaasi? N'ekitala kye. Ebyo bye watugambye. N'omuggo. So gobeera wano 24/7? Sitambula. Era emisosate navaayo. Because me am holy. Kati bwe wavaayo emirimu gy'ogenda okukola mufe ogenda gye tukola muti. You'll find me here. Tunaamanya tutya koza abamu tukutya. Nze kati lero lwe nfunye eddembe. Era bwe nalaba essumu ya Kabaale ne nga Kabaale njagala ki? Montya kati amahaha. Abawuliriza babuulire. Ntiisa. Oli free. I'm free man. Naye bagamba abanjogere. Oli free physical, oli free. Era ebindimu bye batya. Ekyo ekiri muggwe. Batya omuwonya. Gwe tutamanyi. Omuwonya tuli nani? Gwatugamba. Tobaddewo nga tuggulawo anthem. Tuyimbye akayimba. Omwoyo muki? Omutukuvu. They fear the experience of the Holy Ghost. Atukaye tumwita Holy Spirit. Kale tumwita ka Holy Ghost katya agwasiti. Kale otya entambula ey'omwoyo ey'omwoyo omutukuvu. Sitya myoyo mutukuvu. Kati abantu balowooza omwoyo omutukuvu takola mirimu. Lwaki oli wano? Why am here? Tuvuddeyo eri lwaki oli wano? Ndi wano kuba omulimu ogw'enjawulo gutannamanyikwa. Gw'ozza otegeeza ensi. Nagambye nina ensaasi. Nengamba ndi musajja wa myaka 96 ndi mukadde. Ne nkugamba nabumbibwa. Ne nkugamba nakulira wa? Mu Kiwonvu. Ne nkugamba mu Kiwonvu gye nakulira mu Malanga. Ne gakala. Budde bwagooyo bwatuuka Kristo Yesu n'agakungula n'agifuula ensaasi okunyenyeza amawanga n'ennimi okujja okutegeera obutuukirivu bwa Katonda n'okukomawo eka n'okubalaga ni wano ku nsonga nga 3 ze tuyimbyeko nti Katonda gwe tusinza oba gwe tulowooza gwe tunoonya mutukuvu. Ekirala wa kitiibwa. Ekirala wa muwendo. Mu bintu byebyo ebisatu okubeera omutukuvu, okubeera mu kitiibwa kye n'omuwendo gwe. Nga ndi wano olwa fulaaga eno. Fulaaga eno y'amaanyi nnyo. Nga nsimbye mu buweereza bw'okusaasirwa. Era ennyumba eno si kkanisa ng'eza bulijjo. Eno nnyumba ya Katonda. Yanjawulo ku ndala zonna. Yanjawulo ku ya fireman. No. Oteeta akaminzaani. Nga eze kutuusako bantu kusaasirwa kwa Katonda. Muki? Katonda asaasira atya? Olwaki otuusibwako okusaasirwa kwa Katonda? Y'okusaasirwa kwa Katonda okufunya otya? Lwaki okusaasirwa kwa Katonda kuzze? Oba lwaki kulabise? Oba lwaki omusajja ow'emyaka 96 yeesowoddeyo?
okyalina obudde nsabukule tunyumyefu kasida kikanga mmekaawo yabasabukula yogera totya mbeera mirembe wano naye byoyogera bano abali wano babitegeera tebabimanyi bakaza kozi waliwo mubimanyi no bayinza okuba tebabimanyi but bw'otandika okubannyonnyola at least bakola ki bategeera mayize ekyanguba mu makanisa kwe kumpita embuzi endiga wano laba egundi ogirabye bulungi taata asaasira mutabani we sindigaye asaasira muki mutabani we taata asaasira mutabani we kati wetegeeze flag eno ogirabye eno ye mission house of mercy eno ye mission y'amawanga gonna Mukyusa Ministries Emmanuel Isaiah 63 abikuliddwa omukono gwa Mukama eno maaka ey'obulokozi n'obutukuvu n'okununulwa omusalaba Yesu Kristo ye kabaka w'abakama era mukama w'abaki w'abakama oba w'abaami yagala okumanya kale ziriko zitegeeza ki ndabako is it red kubanga eno flag eno jangu ogikwata wange semberako eyo lwaki nagambye obuweereza buno bwa kusaasira lwaki olabawo gundi eno kabonero k'omwami alabika nti asaasira omuto lwaki olabawo Isaya 5:3 lwaki nkugambye nti nze ndi ambasada wa jjengo ery'ebyenkyukakyuka mu Uganda n'ensi yonna lwaki olabawo omusalaba Jesus Christ King of Kings and Lord of Lords lwaki olabawo kala ya red lwaki olabawo Emmanuel lwaki olaba kala ya bulu neya green lwaki eya green yeetoolodde bulu mulimu ka white ne taata asaasira mutabani we nasoose ne nkugamba nti nze omusajja omukadde w'emyaka 96 abagezigezi abasomye ebitabo n'ababikkuse mwoyo wenzijjayo kino be bayinza okuntegeera kati tugattemu naffe abasirusiru tutegeere kakati nze birimi kunnyonnyodde bye nnina oba ebyamperekerwa naye mabega waakyo kye kino guno lwa kino kiri wakati wa bino byonna guno omutego eno fulaga yonna kagombe olira it's a trumpet kano kagombe akafuuyibwa mawanga gonna era eno fulaga ekulaga nti ekitabo eky'obubonero 7 kibikkuse akabonero akamu ekitabo eky'obubonero 7 ebimujja bimanya mpola pojja kukomawo ekitabo eky'obubonero 7 kibikkuse akabonero akamu katandikidde buyikwe kubuna amawanga eno lwedi lega bulungi eno lwedi omuli ekigambo Emmanuel Emmanuel kitegeeza Katonda ali naffe lwaki ali mu lwedi lwedi etegeeza nti fuluma oba kufuluma nti Katonda afulumye ogamba akabonero akasooka nti kabikkuse yo w'amagezi mwoyo era abikuliddwa kitegeera nti Katonda afulumye kiringa okufuluma ekisaawe nodda mu bawagizi kati oli mu bawagizi bo
Katonda afulumye ali naffe. Ono bbulu ategeeza kutangaaza mikisa. Bbulu ategeeza tangaaza emikisa gyo. Kati kano ye mission, kusaasirwa. Tangaaza emikisa gyo oyingire mu ndagaano ey'okusaasirwa ne Katonda. Olagaana endagaano ey'okusaasirwa ne Mukama Katonda wo. Asaasire obulamu bwo. Nga bw'ayogera mu Isaaya 5:5. Naddala olunyiriri olwokusatu. Ate luli wano. Kale soma Isaaya 5:5 tandikira na ku lusooka. Isaaya 5:5 olusooka. Mukale buli muntu alumiddwa ennyonta, mujje eri amazzi. N'oyo atalina bigula, mujje mugule mulye. Weewaawo mujje mugule omwenge n'amata awatali bigula, awatali muwendo. Olwokubiri, lwaki okuwaayo ebigula olw'ebyo ebitali byakulya? Katonda abuuza lwaki okuwaayo ebigula eri ebyo ebitali byakulya. Lwaki okwonoona ssente zammwe mugalwadde, ku basabize, mu bwenzi, mu bwonoonefu ebitali byakulya? Soma. Obwenzi. Lwaki okuteganira bwakulya? Lwaki oseka ki mulya? Lwaki okuteganira ebyo ebitakutibwa? Bwe bwenza nti n'omyenge. Mumpulire ddala nze mulye ebirungi. Mumpulire ddala nze, mumpulire nze mulye ebirungi. Obulamu bwammwe bukole ki? Obulamu bwammwe busanyukire amasavu. Obulamu bwammwe busanyuke. Kati Katonda azze, lwaki nagambye nti fulaga yonna kagombe? Naye nkugamba nti guno omutego. Azze akusaasire, omuwulire, olye ebirungi, akuwa ebirungi. N'ebirungi byakuwa ng'akusikiriza omwana waasikiriza omwana we, ng'amusuula mu katego ak'okumusaasira, alagaane naye endagaano, alokole obulamu bwe. Nti waliwo ekiseera ekyakazigizigi ekikola ki? Ekiri kwida. Kusoga. Soko yongereyo awo. Gwagamba nti mutege amatu gammwe. Muntegere amatu gammwe. Mujje gye ndi. Muwulire. N'obulamu bwammwe. Bunaaba bulamu. Nange saalagaana nammwe. Nange naalagaana. Agambye nange saalagaana nammwe endagaano etaliggwaawo. Kwe kusaasira kwa Dawudi okwenkalakkalira. Nange naalagaana nammwe endagaano. Sebo, mulagaane nange naalagaana nammwe endagaano eteriggwaawo. Kati kwatakawo ebbendeweera. Kati Katonda ayagala okulagaana naawe ki? Endagaano. Ng'ayita mu kusaasira kwe. Naye ng'agambye sooka ontegere ki? Okutu. Ojje gye ndi mwana wange, nange naakusaasira. Naye lwaki ogenda tega okutu? Akuyita okukusaasira y'ani? Wano waliwo nti nja kusaasira nkufuula ow'eddembe, kano kaguliini. Naye neetooloddwa mutukuvu, neetooloddwa ndi muki? Ndi mutukuvu. Kale kitegeeza wano mu kukusaasira, mu kukemaakema, ojje gye ndi ontegere okutu, okyuse neeyisaayo. Lwaki akugerezeza mu kifaananyi eky'omwana? Nti ebikolwa byo bizibwe bujja, nti abantu obulokole tebabutegeera. Obulokole bali kuli wagambye empa. Naye osaba otya omuntu nga gw'osaba tomanyi kyalina, gw'osaba tomanyi neeyisaaye. Agambye nti oyo asinga oyo awola ategeera enneeyisa ya muwola
Lwaki tuli Isaaya 5:3 buli namunyonyodde. Isaaya 5:3 yeeno ng'akujjukiza ensonga y'omusaalaba, missoni enkulu yali ku musaalaba ng'agijjukiza abaana b'abantu. Tovolaba akagombe kafulumye kano ekitabo ne kikola ki ne kibikkulwa akabonero akamu ne kafuluma ne katuukira ku musajja ow'emyaka 96 n'ajja n'omusaalaba n'okununulwa okwali mu Isaaya 5:3. Kyovolaba ffe wano abalwadde ebisoomooza bonna obulamu bw'omuntu, emigugu, okusaasirwa kwangu. Era buli kisa alina omugugu eyo abatuwuliriza ng'ogukooye ogw'endwadde, ogw'okulemererwa, ogwaki, jangu oyingire mu ndagaano y'okusaasirwa kwa Katonda. Bigenda fuuka lufumu. Waliwo ne betuzinyamu obuzinizi. Kubanga Katonda yagamba bajje balagaane nange endagaano. Kuzina mbuzinyi oyina aterera ebadde. Wangi? Gwe. Nange nalaga obulamu bwabwe. Katonda ayagala obulamu bwaffe ng'amaze okusaasira obulamu bukyuke. Kati wenzija ku Guliini kitegeeza bw'ofuluma ano mu kusaasirwa, oba ofuuse wa ddembe, oba ofuuse mwana, oba ofuuse mwana wa Bwakabaka, naye ng'otegedde obutuukirivu n'obutukuvu bwa Katonda. Kati kino n'otegeezebwa tino jjengo lya byankyukakyuka. Ebyankyukakyuka bizze mu kukkiriza Katonda mu makanisa ne mu mbeera ya bulijjo ey'abantu. Ze ziri missoni 3 wa kamera zirabe. Mission Mukyusa Ministry. Mission, mercy of God. Objectives: to spread God's love to nations. Commitment to serve the Lord, to improve and change lives. Isaiah, who has believed our message, to whom Yahweh's arm has been revealed. Be merciful to me, O God, because of constant love, because of your great mercy. Kati mukuyayaana ennyo n'ekigambo kino nga nkyali mu kiwonvu gye nakulira. N'agamba, because he has set his love on me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. Kati lwaki kiri bwe kityo? Lwaki abantu genda omukwasaganya yafulumye. Lwaki abantu tebannategeera lwaki ono yabasusseko ali waggulu. Lwaki ali waggulu? Kubanga okwagala kwe yakuteeka kwani ku Yahweh ng'akyalina mu nnimiro. N'agamba nti ajja kuwanika waggulu akusukkulumya abaki abalala. Kati bw'akikola gw'ate n'otalaba maanyi ge, bw'amaanyi ge n'ogatwala mu nnyanja. Kati ekyo lwaki abantu balina okuzza obujja omwoyo w'ebirowoozo byabwe? Bejjemu ki kye balowooza? Bejjemu kiri bajje bayingire mu ndagaano y'okusaasirwa kwa Katonda. So oli mulokole? Nze ndi mulokole. Era wano abasabirawo balokole? Ate bano abasabirawo abasinga nasi balokole. Ate gwidde oyita Ibula? Wano eno kanisa, eno ennyumba y'abantu ba Mukama. Era njagadde ogamba Ibula awo oba obula. Eno ennyumba eno ennyumba y'abantu ba Mukama bonna. Regardless your faith, religion. Kubanga Katonda ayagala akukeme n'omugaati n'amata akuleete. Nagambye wano wakati guno mutego ojje akusaasire. Nga tunaatera osiibula. Baide tujja kati lwaki omuggo guli omuggo gw'obusumba ogwali mikono gyange. Ayogera mu Isaaya 5:6. Somawo katono. Isaaya 5:6. Olw'okumeka olwo esooka.
Atano mukaaga olusooka bw'atyo bw'ayogera Mukama nti mukwatenga eby'ensonga mukolenga eby'obutuukirivu kubanga obulokozi bwange bunaatera okujja n'obutuukirivu bwange bunaatera okubikkulwa. Kati emission obutuukirivu bwa Mukama bunaatera okubikkulibwa. Kati eddoboozi ery'akagombe likulabula ne bakuterawo n'omutego ogw'okusaasira okuva mu bikusoomooza byonna. Ojja owulira eddoboozi ery'akagombe olagaana endagaano ey'okusaasira ne Katonda obulamu bwo bube bulamu. Naye otya abantu tebategeera oba yo topic gye tunagendako olulala tujja kujja buli kimu naye tukomaano batwengere in case tugenda koma n'ekibuzo kyange kimu in case ng'olina kyagala omumanya ku mwami ono akutegeeze gojja genda mu comment section owandiike nze nja kukola gwa kunootinga bwe tuba tuze tusookera ku review tusookerya ebibuuzo byaba bakusekudde byonna amurede obiddemu si byange nze nja kuba gwe jangu neya ku radio bwekubira totuga radio ebise kati akasembayo baŋŋamba nti nabbi agaba akasente buli agendayo era njaga manyuki is it a sign of kwagala to attract abantu buli ajja wano ayi era mbadde n'atera osengula nfuneyo abantu nga 10 tujje mujje mutwale abiri tudde olulala otwoke era nga wawulira protocol yasooka kyalina akadiba alina kiki kati era kyekimu kyanti batategeera ate ne nkugamba ekibaluma ekirala kinze siri musajja wa bigambo samanyira nnyo okwogera manyinye ebikolwa toyokya nganjokera ki fufu ibadde na kunkubira bwerere focus okuva erugazi kujja kusanda okunyokya ate banjoke kyekyo kye baali basuubira nti wakeri akasenge kaki kesente esimanyi eziva mu nnyanja simanyi ezikola zitya temuli makulu ebigambo byabwe fe tuli wano kya Katonda akola emirimu gye asaasira abantu be ate tulina amawulire ag'essanyu nti ku 31 Desemba tukoola bannabwikwe n'abantu bonna mu Uganda okujja mu nnyumba ey'okusaasira ku 31 Desemba. Tulina ekiro eky'okuyitako eky'ejjenga erisooka ery'omwaka ogusooka ery'okukyusa obulamu era tobulawo 31 overnight. Ekyo ekiro kyanjawulo nnyo. Bannabwikwe bagenda laba ne ku biroliro bye baludde okukola ki wano wenyini fireworks naye kisooka fireworks zandibadde awo naye omukono gwa Katonda guno gukola emirimu. Abalwadde bayiike mu bungi nateeka wano challenge y'abalwadde basirimu ne batya batya okujja like wale bayise bawa ARVs ate bawa counseling waŋŋambe Katonda wo ye muyinza w'ebintu byonna bwe mumanyi naye wa Bible avuga mu speed kati neteekawo challenge y'ebirwadde bizibu ne batya noyita abantu nti mbayite nga bw'ogambira bako mbayite ogenda bayita abalina HIV/AIDS ogenda bayita. Ojjukira statement of recent President Museveni yakola naddala ku makyaki yagamba nti twagala before omuntu ajje naliyo bamukebere naliyo bulungi yali wa kakana naliyo bulungi nagamba ate bako kirimu ekiti kubanga era ne mukusabira wano confirmation y'okuwona kwo ogijja muki mu ddwaliro. Yes. Ekyaki tewalanangako ddwaliro kubanga science is God himself. Aneda sebo science oba amagezi kankubulire amagezi ag'eddwaliro Katonda yennyini. Nti era omuntu gwe ojjaano n'osabirwa tebagambye nti togenda mu ddwaliro genda bakkebere. If you confirm that you're negative
ngoddo ojulira nabbi abantu bankumunya mbayite wano kozi zezimu ku ndwadde ze tusinga okutya nina kyali wange ngamba nziwonyesa abo abantu bankubira essimu kati bagenda kunkubira ke bawulidde kyetuliko kiri ku mukono gwa Katonda te mukono gwa Katonda tegulemwangako teri ndwadde teri mbeera gyatalongoosa kubanga gwebikudde basiibule nabbi tunasinkana olungi ngamba siibula abadde batuwuliriza mwenna mwebala olw'ebibuuzo bye mwabuuza okumanya ku nabbi yafuuka atya ye ekkanisa eriruddawa biri bitya ono omusajja ono agenda kujjanga abategeeze n'ebindi ebisingawo kubanga tulina ekipya nina mission yesookayo kanjikusunireko Saturday badde mwogeddeko Saturday mujje mulungi muleete buli kisi balwadde n'abalina okulemererwa kwonna abalina emigugu egy'enjawulo mujje mulagaane endagaano ey'okusaasirwa ne Katonda waffe naye ajja kuba mulungi gye muli mujje muyingire mu mutego munoonye obutuukirivu bwa Katonda n'obutukuvu bwe mutuusibweko kubanga abantu lwaki tebafuna kiri kye wagambye ekyamakanisa agakutama amasanisa gakutama gatya gantamya machati kodi gantamya mobile account aba yakabulya machati ID yaffe yeno teekako musolo bingi omusumba kati olaba singa tunanoonya Katonda mu butuukirivu bwe tutya notegeera nti ngenda mu nyumba ya Mukama gwe ngendako mutukuvu nina okugenda nga ntukudde kuba toyinza kuddira olugoye olutukula n'olutuuza mu ttaka never kyekyo kyakowoola kyakuteredde wali omwana mu maaso nti zibwa bujja libath kati obulokoza nti babutegedde bali mu kulayira mu palamenti nti nzikiriza n'omutima gwange nga sikakiddwa njatudde n'akamwa kange nti ndi mulokole si bwe kiri tekiggwerawo kubanga ebigambo byogerwa naye bagamba ebikolwa byogera nnyo okusinga ebiki basajja basaba majanjayidi lwaki ebikolwa tugamba nti byogera osinga ebigambo Katonda ayagala nnyo ebikolwa by'omuntu bitya osuule omuntu ono avunda ozaalibwe ofuuke omwana omuntu avunda yaliwa yolinga eyali ku gundi wammwe omukadde ina sebo suula omuntu avunda ekibiri kiri ekikadde ekyayonooneka mu kwonoona mu bikolwa eby'obukaba n'obwensi mu bubbi n'obulyake mu gakolwa agavundu oyambale omuntu omujja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda nga bw'ayogereyo mu Befeso 4 bajja kwesomerayo Katonda yeetaaga omuntu omujja bwebwa obulokozi n'obutuukirivu yeetaaga omuntu omujja aziddwa mu kifaananyi kya Katonda so n'alayira nti nze kati n'ekirala kyo ngenda kikonako nga tuwunzika